bale kuye kumira kuyugana na lifestyle amanya nze sigaba muri shit eh gowe nawe na munsi yo na jo sinzira ukora cyamanyi okubera ko no tota buliro eh nyongero bajukiza anti no ofa ya fe oyokomya abantu okuvewerwe gwanga eh ngo tuse kusecha nyonye ntebe echaliwo dala dala nonna tera onako olwalero tuguse ene program ya fe Byansi Reloaded. Programu eno mbasaba mwena mwena abali eyo mubeko ne chemujigamu. In fact seno yondogo yuka yuka wabula program ezenja uru mubeko nechezimu oli kuyugana na lifestyle amanya zisega wa mulishidi mwebade kulaba kosano kugoberera byonna bitubira tubatere de wana ku lifestyle media unakula mukaga sawa bili mwebale yona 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 mawanga jamusinzira okwe kumirako abyansi unako olwaleero njagala mama omwana mwena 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 mulabe mufunemu ekyokuyiga mumanye nti enzisi nyangu tugenda kubanga tulaba Mark Richard Victor Kosa ne Shakira checha tukao chi echagenda mu maaso enenyongero bajukiza ndi offer yokuchima abantu ku airport okubato osiza dala yona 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 jamulaga echaliwo echagenda dala maaso kale nawe akiriza angola abantu segaba echamazima afunya mwenja ulo asaze omubiri tekikugana kunkubira simu nonga amante segawa njagala nange kudagalira salo omubiri nao atarabanyizibwa ausas nao usobola okujiitako enamba eri awo wansi ku screen gwayandaba mu ntandikwa ne kati ngo ndaba bw'oba olaba w'enkyuka kyuka gwe wenna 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 gwe njagala okubeko manyi waliwo ayinza okundaba n'agamba ne kati okyali munene saali bwendi saali bwendi ate buli muntu abako ne kyayagala okusala ate nga nkyasala kye neetaaga so oso booking eddagala lyo n'olifuna n'oba oli lwa ggwanga nelikutuukako n'oba oli mu ggwanga erya Uganda nelikutuukako bulungi nnyo nnyini ddala omugejjo guleeta pressure guleeta sukaali gublocking emisu egigenda ku mutima n'ebirala kati gusale nammwe abaami mumanyi omugejjo kye guleeta gusobola obatabangula mu bufumbo bwammwe naye wekwate eddagala terina side effect yonna ate era lijja kukolerako ddala bulungi kati kakati Byansi gwe tugenda okubanga tulaba n'abagambye twakomyewo tetugenda okubanga tubalaga bitundu tundu tugenda balaga full shows ngera wezali okuva olubereberye Saturday n'olwokusatu ajje byaggweera naye nze mbambaagala nnyo kyovola bansooka n'entumira ku Agnes Danny Strong Esther Zaituni Zaitex Strong Aira King Gizli Naroga Ferista nentumira ku Josephi Angel Scovia Nandutu Madina Namudola ne Ariet Sembeguya kale mwebale kwe kuumirako mwebale ddala katolekere program ya feona ku lwalero mbasaba muweyo obudde n'amatu n'amaaso tusobola funa mu ekyo kuyiga osobola commentinga oba olaba waliwo ekyetaagisa okuwabula mu famire eno mu bantu bano kuba ekyamazima si birungi nzisigaba muli shidi nzigidde ku mwami ono angambye nti omumanyi era muko mu maka gane njogeddemu mubi obajeninkulu segawa kakati nekibadde kikumpisiza mwami segawa okujja lwa maama ono waliwo omuwala nenjagala wano bamuyita Viki genda kwa se ewa maama nyabo maama kwani muwala wo Viki
ndudenga mwagala kugira ddala ku myaka 14 ndudenga mukwana era ndowooza nsuubira nawe obadde okimanyi kakati mwamisega mbadde njagala omuwala oyo bamumpe kubanga natandika okusigamba nti omwana asoma natandika omukwana nga alina emyaka 14 kati guno ali emyaka 16 mbadde nsaba bambi maama amumpe omuwala muwase kubanga ndaba agenda kwonooneka bwonoonesi lindako ssebo maama kwani ku muwala wono Vicky munaye mbadde musaba bamumpe muwase omwana wange watandika dda n'omulaba ddo nga sinakyemala sigamba nti oba nali musobezzaako simusobyangako naye akaseera konako nambaddeo nga mwogereza naye nga sseebakangako naye kati gozze olaba taliiwo kati waba taliiwo njamulinda jamulinda yenya Vicky kwa Vicky Vicky Mama mumanyo. Umumanyo otia. Zira amu umumanyo otia. Mama kakati yansa angejo. Nange ti yansa angejo. Yansa angejo. Uwaje mwesa anga. Kakati mwese. Umwana wange wa musanga wa. Mune mama Vicky tumugenda kwagalana era nsubira n'ensonga ezo obadde ozimanyiko okuva emabega najja ne mukusaba kuyamba mulindama nze wabyogera nga simanyi nti obitegeeza Vicky lwokuva eri emabega ng'akyalina emyaka 14 kati wuno ali emyaka 17 mbadde nsaba bamumpale omuguza gw'omuzaala emama nawe omuwala mumpe omuwala agenda kwonoonekera ku kyalo mbuuza agenda kwononekera ku kyalo ng'ayononekera kati ne mama nange nkuze ntuusa fundi okuze watandika ddi okutandi kuŋŋamba nga okuze watandika ddi watandika ddi okunzira mu nnyabo ate tonziramu manya ndi nnyoko ye mama tonziramu kati ssebo mbadde nsaba mumpe muwase nze nja mulabirira Vicky njasobola okubeera naye Ndesi kwa tatangu ya nasaji. Katika kati, chinja galo suko kumanyo. Umwana ono ya ane miyake ya meka. Umwana ono ya nye miyaka kumi na mukaga. Mwami Richard, wachimendi wande senga mayiti ya songa zidi mkumba. Mkulu sega. Kati umwana ono wabande miyaka kumi na mukaga. Chichu ya gana. Mkulu sega wambade sabo umwana ono vamutu. Kupi songa, tasoma. I'm going to go to the house. Mama nange neraba nkuze kanende mfumbidwe Oziramo
Naye nyine nyine naye yiyogera. Kwanziramu. Kwanziramu. Kwanziramu odi. Okuze ko wezala. Omanyaga lije nakufunamu. Omanyaga lije nakuzalamu. Mama mbade nawe bakuzalamu ngo olichari muto nani kanende mfumbirwe. Tata wa mumanyi. Tata wange. Neda mama simu mama. Nali mukulazeko. Olaba nange kenyine yakuzala sima ina jali. Ongambo otya ngo okuze. Mama kuba ngo. Oinako kuba kuba ruganda batata wani gomanyiyo. Neda mama. Oinako nakulaga ko. Ogenda kufumbirwa kati omanyiki. Manyo kufumba mmere mama. Kufumba mmere. Ngolowoza mu kufumba kufumba mmere. Gwecho manyo. Uwe wanumuwa bakutuwa lango genda ngofumba mele. Siku buli lila ngako. Toma nyiku wala buli lila. Toma nyiku fumba mele. Memele jinyi joga mbo genda jifumba. Toma ina jifumba. Ugenda kufumba oti. Nengu mami mwagara mama. Kwa chitondeka nenena ne mfumbi. Mwagara. Umami mwagara. Uwe zambu umami mwagara. Kwa singo manyi, mbwe nakuzala. Singo manyi, walibadete yogera na bintu hivyo. Mwalibadete mwini na maso gange wana, mbomuze kumusaba mwana. Umwana wangono, singa mwumanyi je mwje. Umambote mwuze kumusaba mwana wangono. Mbwe, umanyi wambanye wanyo na au. Neda ma. Nati mama siti asoma katinda bandi wano kanende mfumbirwe nange. Neda. Ejo kufumbirwa nchigana. Njagala obelewa. Ndaba naye wanzala oli muto nange kanende nza. Njagala obelewa no. Wenkuagala. Nyumba ino nene badi tu. Najisikira senga wange yandeke. Yandekele nyumba ino nene, elisenge wanjagala wansula. Kati mama ngama mbele wanunafumbirwa ani. Nze njafuna umusajja kunafumbi. Kati nga mviki ayagala anze. Kati kakati, nina chesta tigira. Wachi wazi wanazarawu. Nze mune nanonya tata wa viki na ambula. Tata wa mwana mama. Nage sebu. Tata wa mwana. Simanjali. Kati ya jajo kuwele umulamu. Nukunsi ngataina chitara. Ya kumise ubuto. Nandeka awo. Ngandiru ubuto. Nabula nakati simaina jali. Ero mwana wangono kula. Okuwele awo wanuwari. Kutuka wanuwari. Nse njina. Mwamuzami ine miaka kumi. Na ine miaka kumi nina. Kumi nita. Nse rigo. Kuwanga. Na ine miaka kumi nita. Jina mzali ya. Kati obuzima msanze wa yu mbatia. Na mwaka mbanyini kemuli wana. Mbalaba nga solo. Mbalaba nga mpolo goma. Nesike endo ukundi. Sibu Robert. Umwana moto. Uchiteke. Na hindi chikuli chabio na. Bandi mumpade nene na nimbera na ati moto kuwesonga ati moto bana sega wa kanti bandi bade wa kampa ni so wa kubira na omwana moto ochiteke dojuli dabulo ni yo sagana na soka tumare ko budde omwana moto bana sente zimu mali demu nyingi na ati moto okuvira dalanga achali nyaka 14 kati uya ni 10 na mukara onyu ya 14 na gwa muzala gwa muzala naye nyinyi yeyo bilira akuzi. Sebu, zine nse unga nariba doli na kupolisi sawazi. Ngao, mwala. Wandi sebu. Osoro fumbiwa. Iye nsovora, nsovora kufumbiwa. Kwa nse msajia mwagara. Mama iye atayaga. Msajia mwagara. Kaino mwurianga oza mwa msajia. Toza kunga amati, omwana ono miaka kumi na mukaga. Ngobo kwe bulii. Ole mtu mkuru.
Chitufu na siriku saidi yo. Chitufu na ye, omwala ndude nga mwagala. Atera, abaganda baga imesi ni wege jitia. Ero jasanga wanenu ngomwala wa mututi. Ulu singa afunye dolu uto kuluje. So nga singa wa mumpa, oreda anjagala, atina nge mwagala. Ira nga sogulo kumuwa, sogulo kubira na ye. Nzendiri oredo kubira na ye. Ira chinsaba mama, muna ngomwala viki wa mumpe. Gwayagala omwana wangi wali mpandekati. Mune mama, omwala wa ndude na ye. Ira na wendo zensonge zimu, nalimu kutegezi zako. Olumira ni kugama tiviki mwagara. Kutegeza, kutegeza, kumarusu. Ila chukotu watu chimanyi. Kwanza chiesi ngobu kuru. Subira nao chowinzo kwa gilizo mwana wako vila na umusajja kwayagara. Kwanga nangu mwagara kina ya anjagara. Kutegeza, kutegeza, kumarusu. Kubuzi ze chibuzo waliompa ndikachi. Mama, tuja kola. Kweso kugomwala mumpe. Tuja kola, tuja sobulo kola. Mugenda kola. Iye mama tujja kola nakati gwe ma nyabo oline emyaka 10 na mukaga obufumbo bwagazaje nze nsobola okufumba emmere wali eri ne mpo musajja ne mukaga obufumbo bagame bwimiride ku chakula chokka na kufumba ye yaya gala abasajja goga mambo lyo musajja agenda kula bibira agenda kumogena mufumbire emmere go manye bulumi bwempisemu. Mwani wangu wendu, mwani msile mwoku kuzo kutuka au. Kasta mama nae wazari ya kumiaka kumineta, no nandi kanende zare. Nende fumbi. Nante wechanguli ya maso ga mama au? Ye ya zari la kuemeka, nange nenda kufumbidwa. Zemi kisifudewa wa miaka emikove mika, nse nenda kumuaga. Mzo msaja mwaga la mama. Kakati nise. Unafumbi zani. Omwano wangi tava uwa. Iye na taso afao kupata netuka, siwe chidi? Ila na mwunaga mantitaveo, ile bange lali jakutuka, ile chisiro, jasango usafundi dolu uto. Kalo onsanze ndina wachisanyo musajia kwe. Onsanze ndina wachisanyo. Singesa wazi na ulina kupolisi. Atenga. Nali wadea kutuwa na kupolisi. Ongemba ati umwana wemi yake kumi na umukanga, mbogenda kumuwasa. Shhh, achika tira umwana na wana abeda au, ilo jakusange nchanga afungi. Umwana wange, wadinda, ye mbuzo, otake seka chiko kendo kuwasiza kumwana. Chichi watakese yecho gama mbogena muwasa. Gwe kiliza tuja tuza meeting, tuja sobulo kolachi, oku kwa saganyi. Ngachi chogendo mtu walidako. Echi singo bukulu kubanga tuwa garana. Noe chiva chitaki sasende tuja kola, tuja sobulo kolachi, uwebe zao. Kakati nino sebo, soko maloku la senti zeze ugamba, zeo ngamba mbogu senti busokebu maloku uwela. Bwanaweze miyako kumi na umunano, uja kujo mununi. Mama tujja kuyiya, tujja kuyiya mpola mpola, nze nende n'omwami wange. Sigenda, togenda kuva wana. Ate nawe ssebo, sigenda mukuwa. Sigenda kumukuwa. Wana siga. Mulira kwoyo omukyala asobola okumukuwa. Sira lye mubuulira, ensonga eri emu. Ndudde wana eno just kumala biseera, tumalize tugende. Ky'olina okuba kiri kimu, omwana ono omuto. Njagala kigenda. Omwana wange ngogamba tambo omwana omuto ogenda. Omwana ono ogenda muwasote. Oya bulungi nnyo. Ayina emyaka 10 na mukaga. Wabise no ngamba tugende tulabe mukyala wange. Siwe kyabadde. Nawe nojja. Kati ono obanga ye mukyala kuyogera ko. Mukana wange weddeko ogenda sibwe ebintu byota tegera. Wana sega omanyo. Nkubulira ono mwana muto. Omanyo Luganda baga memese ne wege jetia. Ere nkyo jja kusanga uyo ulide ne mama uyu ya muzali. Gwe muleke tabereo wa. Mama, omwana ono wamuzaala ogambye oyina emyaka emeka? Nalina emyaka 15. Buzibu ki bwe wasanga? Omwana ono olabika ki? Nasanga obuzibu bunene nnyo. Kati ndowooza ki? Kubanga nze mama, nze taata, nze mmere, nze. Ne kati mama, ki ekyakuleetera okumalirira lyonna n'ebbanga tozze mufuna musajja mwala? Abasajja mwatama. Anti kati wadde baakutama naye oyo yadduka si yeffe oba si y'omu. Abasajja mwantama. Lwaki tofuna omusajja? Ndabira ddala nga n'omwana wange agenda kubeera mu eyo embeera y'emu. Sisobola kumuwa mwana wange oyo. Sisobola. Ekifaananyi si Luganda. Wadde ffenna tuli basajja naye buli omu aba n'endowooza nga zange. Ne kati n'omwami yagambye nti watenanga omuggyako akasente ke. Ekyo kyogerako ki? Wampa ssente mu nakasente. Wali juzi waliwo nakusanga ne ngamba owaayo. Nikwate basa ninjiko ninga mulina kuzisonga za viki niteka yaka sende. Sende zo ngamba ze wampa. Zile maloku labi omwana ngo kutu sawo. Zisa sulo omwana ngo kutuka mulini banga liyalimu. Kata chila ganti mwagala. Ila newe nawa mfunye chiteke za njasokulo kola chi. Ukungiru okuja. Mama nango msadja wange mwe ya gari da.
Mwaya garida mama. Mwaya garida. Zendekani ndefu mfiru mha. Mwanyabu. Bulisa uweza msajyo mwaya garida, mwaya garida, mwaya garida. Ibanga liya ndo. Watandika diyo kwe salida uwa. Tade mwaka sente. Watandika diyo kwe salida uwa. Mama zeyanga matino mwari mwenyumia mwenango ugenda kuunga baju. Yanga matino wamula badda. Mwera badda. Buno. Oinza nukubwa mwana wange. Oinza nukubwa mwana wange wamula badda. Ah, ah, mama, ze tansobi yanga ko. Ze muna isi msobi yanga. Tetugena kako nyo maso. Echo kusobi ya chechi. Ze mama ndeka. Mama ndeka zo msaji wange mwagara guama ni mama. Ze mwela barabada na kwa sente buno wa, yangu lada. Kakati umana wange simu gamba na mchindu cha kusobi yanga. Umana wange wamula badi. Haa. Utukana umuga ambe chintu cho kusobi yanga. Mama wange, ebi ntubio kusobi yanga. Simu kwa tangana ko. Ebangi ili unia tubadeo. Ngatwira babwira. Eraze mama tanda banga. Nata asobya anga ko mama. Mama ebyo bigambo byo. Kale banjulira. Naka tikuta otuso kanule dobozi masuka mama uro musaja gotagena kubera naye. Nzo musaja mweya galira, musaja mweya galira mundeke. Obatulya mukaunga naye bijanjaro. Mama tujabira. Kasana eba kuzalo ine miaka 15. Kati nawe ndeka wanzala ine oine miaka 15. Ochiwila mama, ne waino neko ine miaka 15. Kati no recho nani Sirika! Koba nyonone. Sirika! Chada una kubira kupiga ndibu. Ibindu kionde semwe chama zimu. Ya chisiru siru. Wana siga. Ono nazara wa. Ugoyagaro ita nazara wa. Omwana alagayara kuwa gula wawe. Gwe mtu ya guwa chima inti omwana wa miaka 16. Nira Steve, ochari siri yazi. Uli kumula mwina oyagala mwana. Ekikulu kya byonna era ku nkomerero ya byonna ajafuna either olubuto oba either ayonoleke era wuzi kati kuona mtu ala twali mtu olumufunise andi kati kangende mbere naye nga mwagala mbere naye tujja kati mateka chikirizibwa kati leo na kwete chikirizwa ni wanafuna olubuto omusajja amfunisize mwa olubuto kulujja ato luso omusajja amuleka waddu kagende kijja kuba tekikola makulu tusola funa ya mchala mulala obuto sizokuwasa hanze njagala ye njagala viki ebanga liyendudde yendudde nga muogereza banga dene ye viki genjagala ma ate ne nazara kuba naye naye yenyini yenyini sente eyo sente tabyogera nako wanonga najiranga ne muwa sente mubasa naye nga nandaga nti omuwala ajja mumpa naye kati saba zinalaga nti ate yefudde sente zogamba nti wampa mubasa zali mmeka ate eno ebyo yagala tuogereko Kichenye chenkulinamu. Kivya gara itu. Kwa sinzili yako sawa zino ngame mbuwa. Nebile labija kuja. Nebile labija kuja. Kakati mesebo. Sigeenda kuwa mwane wange. Sigeenda kumukuwa. Kati ya gara ave irawa. Kati uirawa. Kati uirawa. Mwame Richard. Mwanjise. Okufuwa yomuwala. Kati mifasili ya kusika mbuwa. Uibia mpaka. Asibia mpaka. Ne era na wikinyinyo. Uchila nti umuwala. Nti agenda kono nikirawa. Sigama nti asoma. Era at the end ya bwa simbye nyesira ku kyokusoma era ku nkomerero ya bino jja kusanganga akoze iki ngafunye lubuto batugenda abamama kiddako omwaro nagenda ko ogura genera Richard kakati no sebo kugamba ebigambo bino omwana wange wasimulire kigere nava wano ekirungi mfunye wentandikira kogwa kwenyeni kwengendo tandikira ate gwe nawe nyabu soka mama nzo msajja mwagara sende ka mama Kasa chirungi ya njagala. Kwa mpe yone vina tira. Kwa mpe yone vina tira. Kwa kasta ya kuwa sende. Tewazi kuwa tanga nosi ya mama. Ya yono onyo mwana wangi. Abale tanzila mumu ibuati. Sinza mwono nyezi. Echikuli chabia nanzi mwagala vile mchala wangi. Juzi nafuni na iti nakoma wawano. Nyala tuka angatoli uwa. Kumba alinawe sebo? Ahizo kuru siyali yali yali yo mikwano ji. Nga kukote gele mikwano je jamani. Nede mama sari woyo mwani. Waliruda u? Nari neze kuduka. Nuzuli haya ina kuduka. Neze mama umwami wange ze mwagare vya dara mwagare la nenda na ye. Kastana ye wayono nekila kumia kakuminetano. Mama ande kasicha soma. Kanende na umwami wange. Omanyumu sati ya? Kastama nyue watoko semele njajifumba. Njajifumbi la dara njajifumbi. Nzinewe na wambi sirisi njajiri ilayo. Omanyo musaji, omanche gambo musaji. Amasaji omamani.
Mama kasita na waguma no zara na agenja guma. Nyomwa na nga mkuza mungene tali ya mungu. Ngiri jao gire, ngiri jada muzi sibitege. Nyabu, umami yonga, waleowe wa sekona ya. Nedda sebo, nedda. Kati umagara kochi. Aine mpisa, aine mpisa. Musajja mulungi nya ine pisa ngoko. Wacha ulizanya kono gumingiriza emyaka 18. Muje kawesa gango tege. Nja kanele fumbira nja kuliranga chali bwe kwa mama na yeye azara ine emyaka 15. Oya katuyagala cha mama ocho bogera nacho. Nja kusobola bigumira nja nja bigumi. Emyaka 16 labo tusiza. Nze kasto mwami mwagala. Mwagala mweyagalira. Kansubiyeti ndoza yegenda kuchuka kati. Panasegawa. Kati. Okwagalatiba kuziza. Ati chishina chua ya gara. Okwagalatiba kuziza. Omwana mea kumina mkago ya gara chua ya gara chini. Hey, atina yini yini ya gara. Singanti ya wade ita. Atu kwa gara. Uwesi tudoze umasoka nyazaramu. Omusayi mwana amukumi chechila. Manangi. Nze singanti wade chisoka. Lwakuwa semenye na chitawe jari. Nani singanye chitawe. Nimba kabuni sobulu okote. Ogena muja wanga nangi kenyini simanye jari. Nage kenyini sima njali, gugena mwiji. Kali tukoze tutia. Ndoza tusimbure tugeendo kubanga. Kati wantoja chali mulamu. Nizi ilo mwala mwagala. Mwana sego mwala mwagala. Wabachi soboka. Ono mwala koso soko beda na mwagala. Mwagala mwagala wange. Mwagala mwagala wange. Mwagala wange kwa si mwagala. Toso afuno mkazi yetu senga soro kubeda na hawa. Ah, una yasoro kuntegera akasera kano. Ono mwana mutagenda kutegera ki? Yinga ye yamanya ntegera era ebisere bisinga luwembera na yenda banga nzika kana ne mutima gwange gukakana. Ngenda baye gwesoro kubira na ye. Iye mama, omulira agambi akakanira kunze. Bana nsonga zino tuzimbe umbe, ngatusalawo nti omwana ono kasigale wane waka. Bolibo omwagadde. Sawe miyake vili okume, ochitegele. Wanasega. O mwala bandi badeba mumpa. Kwa wakati okusinga, mpozi nga okusinga bandi badeba mumpa mirembe. Kwa okusinga ato mwala kwe wagula. Atiba sangengo lusi ya duse mungu menyi wa mateka. Lusi na wana jaji hindi wana agende wala ratomanya. Nenga atenze nyamba debulunji, nze bulunji jali mumusawe mirembe. Aiga la agendo kuli yango mwana ya duse waka. Kati achizi wachili wa mwana tonde yetu. Iye, mama salawo, oba nenda no mwami wange, obo genda zekane. Go genda wa. Eraze nenda no mwami wange gwe mama. Okambia chi? Nenda no mwami wange ndeka. Okambia chi? Nenda no mwami wange. Umudo wa mwumpe nende na hii. Kakati kwenye kwenye kwenye. Mama nenda no mwami wange. Nenda no mwami wange. Tungu bila mukazi. Tungu bila mukazi. Tungu bila mukazi. Nazara watu ya tungambi. Nazara watu ya mukazi. Oye, Oya kana na se. Chenda mokaga nkaga munana atano mubiri eddagalija kutuka kono mubira bweru wagwanga mwebale chemmanya batani soli kozesa mujala bawenja ulo ate namwe abatandika doli kozesa chemmanya enja ulo mujira bawo nene nyonyi dala zisigawa mulishi.